anaine ya mbuzi atachukula makao kila come on. Somebody say yeah, yeah. Rapping people say yeah, yeah. Tukulemu. Inkolore. Man say yeah, yeah. Dulu ya Silimbeka. If you team us and say yeah, yeah. Abasa na tukulore. And you very good to Jesus, yeah, yeah. And you first got to correlate you to people in the public demand. TikTok Awards, first edition. God by Jonah Electronics Man. Kabuchi. 1, 2, go. Awesome on you. Tasmin. Hey. Frank Mr. President Timan Sever. Sinembe Timan Sever. France United. Give me freedom, give me fire, give me reason to take me higher. See the champion, take me to them. Chakala. And representative of Jose Chakala, one of Amuchikiride, Altariwo, awarded Daiwari. I think Brandon Soko Jirete no, and this back. Altariwo Mujinabi Awangude, Jose Chakala. Yeah, keep it there. Mr. Frank Sabosomeyo Kubiri. Okay. TikTok Awards kabaka mwanga. Yeah. What? Hola, my teacher, hola. Yeah. What? Breakthrough there. Of the year. Breakthrough there. Yeah, kabaka mwanga. Okay. Kabaka mwanga mumuvire. Brother, mumuvire. Kurira, my teacher. Hey, my teacher. Music Mopandis. Give it up for kabaka mwanga. Make some nice kabaka mwanga. Wow. Yeah, kabaka mwanga sanyiso nkulaba. Webale okusanyisa abantu nga nange Franka kwotadde kuba nkwagala nnyo mbadde nfulowinga. Webale kweyisa bulungi n'okusanyisa abantu. Eno awaadi y'abafaani bo be bagitutegekedde era be bagikuweereza yeno mukama wange. Banaye mwenna mwebaza nnyo. Nsooka okwebaza batikitoka mwenna. Mutuufu mumbeereddewo era singa simmwe singa bino bye nnina. Singa sibiina neyanzege Linako kabaka mwanga and Mr. Frank. I think manager Remo, you put this in the box later for the safety. Kabaka mwanga bango byaka mambo gabemo kari. Banange najirira mumuve kwebyo muliyeyo mwasi ukamukanya koza bintu bedu yeno twanyirira kabaka mwanga. Yeah, thank you, Mr. Frank. Yes, jemade njagala okubuuza tumuli wali. Tali wabata njagala gula olimba lwato mudi emitwalo 5 bali playing. Oyo gula ne lwange ogula tomudi ne president nawe otuswaza. Wose kuwangula wadi mbogula nyimba bagambye tuli ku library. President kumanyako n'abategese wadi kumanyako. Wa mami wa nakanga. Chumi, yona mami wa nakanga. Ne chumi. Chumi kome awadi yafe. MC chumi. Chumi kome awadi yafe baba. Awadi bajimbe bana, awadi
awadi bagitwala. Babi Chakala is our awadi. Thanks for presenting, man. Mama Chumi. The vibe. Chumi. Awadi ya mami wa NAKANKAKA. Gendo chimusabire ko bambi. Chumi. Please and please. Bana Chumi. Awadi tujigawe wa. Chumi. Chumi. Chumi, we be professional banange. Yo, we be professional banange. We tell you Chumi, please. Chumi, please. Chumi, yeah, thank you, my sexuality. Thank you, my sexuality. That's why I love barking, man. Sexuality is active. The my boss has second, they will second is never number. Amma Babije. Oh, sorry. Ninja Bana Bibi, sorry. Yeah, sister wa NAKANKAKA. Banaye awadi ya NAKANKAKA tujua sister we. Mumutima mulungi. Nga tewali mbeera yonna. Yeah. Ne box ino moge no gitereka. Right. Kuma. Bakube ekifaananyi nga gitwala. Right. Yeah, so can we must go by the way. What's up, my people? My name's Nesim. It's a big sister wa NAKANKAKA. Wasinga musemu ndaba nga nwa nentalose. So yambada small speech. Mwabale kwagala sister wanga wasinga musemu ndaba. Ndewo musanga muri life sizanya. I don't joke with people. So on behalf of NAKANKAKA, thank you so much for supporting her. Mwabale no matter what. Taliwo iyi ulimba nawe wanta matomdi bulina ko tebera potomdi Kampala Uganda senona mata tomdi agatha Tim Tomdi say yeah. I can't hear you. Tim Tomdi say yeah. Tim Tomdi say yeah. I can't hear you. Hold on, my DJ. So my girlfriend says she wants me back home. Everybody, come on. One time. Come on. Awadi chimwe. Chakala bako kyogere eri abantu abawagirako abakunonyeza. Bananga nabyo byemulaba singa parking aba TikTok, right? Mwana gomje baleko. Zayandi road. Ng'abantu bano muri bulala. Apamise muri bulala. Wali? Wali wano. Naye ate munda z'ebisembi ndowooza mulaba. Apangisa bwe batamanyira bawe batera naye nga toyanzize ne bannange abaddemu kino sente parking bwebale tukola ekintu kifaanagana bwe kityo n'abawagizi bange bannange mbagala nnyo nze lado teba muntogede nga mutunula bubi nze bagala kuzimba amiina kale neyanziza ne bannange mbagala nnyo era buli wamu fena twongeremu amaanyi okukola webale kumbagira wante mara dekola ni road kale kanebaza moto omu bada kisokoje kanebaza bada kisono banange atukwate ebintu byala mulaba era mbadesa naji ko emwale banange mbadesa omusajja yabona video za zemula ezirimu agambye ki omusajja yazikwata bamuta FedEx banange so toyanziza ne toyanzige Brandon era munda y'amapakisa muri kuna sente zange z'inyumba otuddirayo mu kimanyi kale tata Well, thank you. Kakati, Mr. Jose, Landlord, we were in your Kakati award and Dako, again our president wa TikTok. Right? Eyomukolo Jina, Jose Checho Sicho. Yeah man, thank you for coming, Landlord. And Dako ya President Frank Amau. Hey, tugende. Aba parking banange muje management muje wano.
tugaba wadi ya vice president. Manager we come over. Manager muje na wapa wakingi bona. Kama kuicha kuiga. Muje. Ina wadi iskama mebachika ya presidents. The manager soka yogereka ili abantu radio gaba wadi. Mumwe space banange nsaba. Manager mumwe space ayogerede ntubu gaba wadi ya president. You're welcome at parking. Tubade tubereza nyoro kujo tuwagira every Friday, every Saturday, all the days. Tulina sauna ya mtwala basajja abakazi bakasabu kuroksa abakazi bwerere muje mote. Ebala lili open 24/7. Rooms za feza mtwala 3. Zili ku discount. Muje mufiringe comfortable ku parking. Twagala kuwa awadi eno eri president wa TikTok. Tuwele kona kusete kano kubanga president aina wasula yengo omuntu tena na kusuza awadi. President wa TikTok of the year ya Mr. Abaro Frank. Wanna JR Mwewa we outside. Yo, it's a bang. DJ Rascal. Puno. Ladies and gentlemen, kanjagala pedi abantu manyi munyigidde. Anjagala tosobola kulagira ono yansasula manager wo. Ndi ku poster y'aba TikTokers. Nakujja wano bansasula mukwano si bya bwerere. Ate nina nefaani bennyina muno mu kizimbe. Brina Segede. Ladies and gentlemen, towaza parking. Etufudde kye tuli. Parking ya promoting buli TikToker, right? Parking at first yali etusasula. Naye kati tuwa sente. Nesigaza omuntu omukkulira yatuleeta wano, right? Towaza parking tuwa awadi ez'ebyokuzanyisa by'abaana. Tetulina bwe tusula zino awadi ze mutuwadde tuzisuza ewa. Mutuwaleko ne sente. Yiga Sharifu yogerako gye tuli. Wabweddala. Ekituufu kyo awadi gye bawadde mwami abaho emusaana naye kati abaho Mr. TikTok totambula mukona ku sente kalu tosatwala awadi yaffe kuwerere ssebo. How can you? Abapaaki wenda tuwe ku sente. Naye mumanyidde Brina the Slim Bay atwagalira okujja wano. Aisha otamidde bamubaaho gende wakawe waka. Wabweddala naawe kakkana. Ladies and gentlemen, kanjagalako mu Luzungu. Twebaza Mukama kubanga Frank Abaho ye president wa TikToker. Yetwebaza Brina the Slim Bay. Ye Jennifer Musisi wa TikToker. Ne mumuyisizaamu amaanyi amaaso. Power King Management bawusa waitress manager n'agimanaginga. Mwetondere Brina the Slim Bay. Nsobola okujja wano n'abantu bange na buli omusajja mumpa mu ntono mukimanyi tezimmala. Ivuga emmotoka mitwalo 2 transport. Namutapa awadi nze mwalidde mukomera kubanga naki Chumi. Leka wendo ngo chumi. Wanamana tuyanza nnyo. Tuyanzeka. Oba mjaka yendo ngo. Votinga. So, bade kusaba. So, bade ndikumasima naye kino wapaali kumuzabuza nsiima abapaali bange abamvotinga endako kimu. So, mbadde nsiima abawagizi bange oba abapaali bange n'ensiima aba TikTok abatalina obwesige abanjagala. CEPHCO bafuddewo. CEPHCO ye voice wange singa mbaga siriiwo. Owokubiri waliwo omwana bamuyita manager wa Namiiro oba waali atamidde which is okay. Naye nga naye tuli naye ku kibiina. Tulina ekibiina kiri registered eky'aba TikToker Uganda TikTok Association. Kimu abaana bali registered. So mwebale twekumire wamu n'empisa. Ekibiina kyamulimu aba TikToker. Aba TikToker bamalaya tokkirizibwa kumanyako president.
president abaho bagamba bakwata mbizigo tebyakolako nga tewakikako abawo yeyerusa yiga yagwaddalu abawo weyerusa gamba mukama wamwe ajampa emitwalo 2 ku netondera ku kyemunkoze abawagira parking mwe balinyuma bali eddala buli lwakutaano tibe wano